nkwaniriza nnyo mu kabenkano ka leero ndi muweerezaawo munnakyalo Carol Seruga Matovu nva waffe Kikuuma Mbogo babatumira abeeyo nawe na Kikuuma Mbogo wo yonna gy'ova muwaane buli wooli ate obayamba obasula mu mbeera zonna ezisoboka jakukulisayo nnyo bwe twabadde ewa Namwandu Lugumba omwana twamusiibudde baganda bange mukulikeeyo kabenkano ka lwaleero era kusooka banjula bwanjulizi bantu b'enina bwana nina omukisa nti Mukama yampa ninaana abanene yagala okwaniriza omunene wa kuno Lord Mayor wa Kampala Ssebo we bali kujja njagala okwaniriza mukulu waffe mu kyalo okuva Mityana North ow'ekitiibwa Godfrey Kiwanda Subi we bali kujja Ssebo era okwaniriza munywanyi wange ono Dennis Sekabira bwengenda okunyonyolako awo gye bujja naye Ssebo okwaniriza mu programu ya leero olwokutandikirawo kwennyini nja kusaba buli omu abuuze ku bantu naye nga babuuzaako nakino kyengaseeko owekitiibwa Lord Mayor nkusaba babuuze ku bantu ate era tubabuuzeeko n'embeera gye waakayitamu gye tukulisa Ssebo yakkabya amaziga amangi. Neyanziza muganda wange Seruga ne baganda bange bano abali wano olwaleero mbalamusaako abatulaba kabinkano ku ssaawa eno ne mbayozayoza emirimu gye mukola n'ebizibu bye muyitamu aba Prime Complex mbasaasidde abasiibye olwaleero mu dduka kizimbe ekyo ekyali ekya Bosco Muwonge kye yatunda kati ate yayingiddewo n'abongeza ebyo ebizibu biyitirivu nga obimanyi embeera yeekanamye ate era ng'ate bo bannyini bizimbe bongera kwongera emisolo giringa emisolo n'ebirala naye embeera mwe tulina okutambulira basaasidde nnyo tujja kulaba bwe twekwanyakwanya nzikiriza nkole n'ogwabeene okunga abantu b'abeene okwetaba mikolo gya bulungi bwansi nga tujjukira ameefuga ga Buganda agange ennaku z'omwezi 8 Ssaabasajja Kabaka yasiimye okugakwatira mu kibuga Kampala wano mu Kyaddondo wano era ku lunaku olwokuna tugenda kubeera e Kabowa ku lunaku olwanga 8 emikolo emikulu gigenda kubeera mu kisaawe Kode Kampala mwenna mubeerewo tubugirize beene nga tujjukira ameefuga gaffe mbeeyo n'ekigambo kimu Ssebo ogamba otya nva Budaka olwaleero akisaawe eno actually n'akatuuka ova kukolaki tuva kuziikirako muganda waffe MP Kezekia Mbogo akiikirira abantu b'e Budaka naye kyendabye eri bamemba wa Parliament babaddeyo bangi n'ab'NRM bakonberembeddwa n'abakooba owaffe Mityana naye ku saidi eyaffe Chief Mona abadde Kano Dr. Kiza Besigye nga Chief Mona Ssaabakungubazi ekibadde eri abantu bonna beesala kajjegere bagata ogikwatako babagambye era ndowooza bagenda baleetera lipoota ababaddeeyo bagenda kuleetera mu Kiwanda ne banne alipoota babaganye nti bannayuganda baganye ate gwokwasiza Kazindalo ku Kiwanda era akuliranye w'ekitiibwa Honorable Minister naye ebyadde ku mawulire ne ku bukedde kuno bibaddeko ne ku radio ne TV endala bulijjo embeera bwe tetakubeera ku Facebook okusinga kuba neyo eriko tujajogera ku maaso era eraga bagamba nti ku Kiwanda mbale ntidde n'okutya okuyita mu program ninga kuba bagenda gatanaba kujjamu awo katono nnyo nejjo twabaddeyo okuziika Honorable Mpuuga nkulisaayo abo abaddeyo bonna Nakawange Rwengo Kakooza yazze wali naye kyabaddewo Kakooza ow'Ekabula omubaka abantu Katikkiro ye yataasiza embeera singa Katikkiro teyayingiddemu bannange ekyali badde wali tetwali kyagadde era nabadde nsaasidde muganda wange Mpuuga n'embeera gye mutadde mu ggwanga mwami Kiwanda situmanyi gyegenda kuggwera kati embeera gy'omugamba gye batadde mu ggwanga ye amawulire gagamba ng'alimu ne mwannyinaffe omukiizi omukyalo wa disitulikiti y'Emityana babadde babatta nga batobagajambula babadde mwade kalangala ne leero speech tagimazeeko eginde Budaka n'abakooba tagimaze y'embeera gye mutadde mu nsi eno Kiwanda w'ekitiibwa abatuliza mbalamusiza n'abatulaba bano abatulaba mbalamusiza amanya nze Kiwanda Godfrey Suubi Minister w'ebyobulambuzi mu gavumenti ya wakati mbalamusiza nnyo okusingira ddala mu bannamityana njagala okusooka okusaasirako ku Uganda baffe bonna abakyali mu njega abali mu malwaliro
okuva lwe twalina akabinkano akali mu parliament okusingira ddala muganda wange Zaake gwe tukiika naye ng'ava mu ssaza ly'Emityana nkusaasidde nnyo era nsaba Katonda akusuuse naye mwanyinaze Betty n'abalala manyi abamu abakyalina obuvune abamu bali waka ate era nenjagala n'okubakulisaayo abamu be tubadde nabo nange John nabadde Soroti twabadde ne president w'eggwanga twabadde Soroti ekyabadde eyo nakyo kyabadde kijjo twabadde Soroti twabadde Serere twali tugenze ku Thanksgiving ya mwanyinaffe Ndowa naye mbadde ngezaako kulaga nga Lord Mayor naye kyalabyeyo nti ate ffe kyabadde eyo lwakuba nti ate ffe gye tubeera si bye tubaamu ffe tuba mu byagikwatemu togikwatamu tuba mirimu gya ggwanga egy'okutambula awamu kubanga tumanyi nti kati si kyekizibu as of now tulina service delivery gye tulina okutuukiriza ate abo tumanyi nti ababaka balina omulimu gwabwe bajja tuuka ekiseera okugenda okwebuuza ku bantu baabwe era buli mubaka ajja kumyawo ripooti okuva it's not an agenda now si agenda yaffe fe omulimu ogwaffe tukola mirimu gyaffe n'ekiseera bwe kinaatuuka bakiwanda ajja kuddayo Mityana North balala bonna buli muntu addeyo naddeyo Kabula naddeyowa nga wagenda kuyitawo ennaku 45 nga biiro emaze okujja then tuweeyo ripooti zetunaba tuzze mu byalo era njagala n'okutegeeza abantu baffe abalala mwena nti oguffe si gwe mulimu gwe tukola kati tulina ebintu bingi nnyo bye mwatutuma era tubasaba nti oba biiro eri mu parliament oba teri mu parliament tulina okusigala nga tukola emirimu era tulina okusigala nga tulina responsibility eyo wakati mukola emirimu Honorable Godfrey Kiwanda Suubi abantu abadde mugajambulira of course ebintu ebisinga ebimu bya mawulire bitonde kubanga nze natuuka ku mukolo ku ssaawa 5 ne tuba n'omukolo gwaffe musinagulawo ne tumaliriza omukolo gwonna ne tumala okumala omukolo gwonna naye era nga omanyi nti abantu mu biseera bino nga Lord Mayor abadde agamba nti kosa oba agenda gye baga nti ate kino nga kino Honorable tokyogeddeeko ne tuka ekiseera ne bagamba ekyo bwe kinaba kiseera kituuse nja kukyogerako nga biiro emaze okutuuka ku fulo kubanga kati as of now siina kye neebuuzaako kuba siina biiro ekiseera kinatuuka nga bumanyi Bannamityana nyina emiruka 32 nja kukuba enkiiko zonna akamala okumalayo naye kati bwe mba nga mmaliriza bwe twatumaliriza mba ŋŋenda ndowooza nga nvudde mu tawuni ne nsanga Mwanyinaze Judith ng'ajja ku mukolo gwe tubaddeko nangamba nti nalibo nti nemugana naye tubaye tumaliriza oyinza okwambukayokko n'ogenda bwe tubadde kati oluvannyuma bwatuuka oluvannyuma kekuba essimu ne banga nti ate ye bwatuuse bamulemesezza okwogera naye nga omukolo naliyo ne mukyala Sentamu vice chairperson waffe ne bakansala bange bonna vice chairperson omumanyi wa district twaliyo ffenna tetulinawo gundi yona twamaliza bulungi tumala n'ekitiibwa kya Buganda ne tumala tugala tulonkinga oluguudo ne tutambula n'enkeera ate bwe navaawo nengenda ne ku mikono nengenda ekikunyu nembawo nengenda ne mu miruka emirala ngera bwe mbadde nolwekyo kyenjala okukubiriza abantu baffe kiri kimu nti mu buli ngeri yonna parliament ffe nga ababaka mwalonda walina okubaawo emirimu gye tukola mu parliament naye okukola kwaffe okw'emirimu parliament tekulina ate kujjawo buvunaanyizibwa bwaffe ate obulala bwe tulina okukola awaka bwe tulina okukola mu constituency zaffe oba bwanguudo mbi kukola nammwe tulina programu yaffe for example mu constituency gye bayita yakisoboka ntambula kyalo ku kyalo nyina ebyalo 200 nakutambulako ebyalo 78 kyalo ku kyalo nga tugenda tuzaawo ensuku tugenda tuzaawo emisiri gy'emmwanyi tugenda tuzaawo ente y'amata era tukyagenda nayo mu maaso kuba tuli ku household income so programu yaffe zikyatambula nga bwe zitambula tekijjaawo kuba nti nno waliwo kino kye babuuza kera buli bakimbuuzaako saawa wokka lulina lina ekyamusi ne bakimbuuzaako naye era mbagamba nenga nti ekiseera bwe kinabanga kituuse ekyakyo nja kukuba enkiiko ezo zonna bambuulire view zaabwe nga bwe mbadde nkola simanyi kibadde ombuuza oba kiringa kyengenda omubuuza gwesooka obuuza ekyo ayina byannyonnyodde wano nonyenya mutwe nemugirako obujiriza nkofiira ogenda kale kudde eddo gizeekofiira sogize kwa kimana ngenda kubuuza leero tuli ku mawulire abaka parliament abe NRM nga balaga nti balina obuyaliikirivu era n'ekigenda maaso ennaku zino kikwewuunyisa osanga nti omubaka wa bulijjo atali minisita si chairman waki si commissioner wa parliament naye nga alina security ey'amaanyi nekiraga nti waliwo ekigendera ddala maaso ekiriwo kyetuyiwako obisi politically nga buli politician kyetubikako obisi naye nga waliwo omutawaana oguli mu bantu
babeta kuterezebwa oba okunyonyolebwa oba okulaga direction ensi wegenda ya ekyo kyowe ekiri wali muntu yenna asobola kukigaana waliwo tension mu byobufuzi okusooka nga eteekebwawo ffe nyini nga bakulembeze but ebiseera ebisingano nga tugikumamu omuliro mu ngeri etali ya bukulembeze kubanga ffenna abopposition n'aba-NRM by the way kankubuli omeseruga kikyamu muntu yenna okulowooza nti buli muntu wa NRM awagira nga kyolowooza nga bakibalowooze yes ng'omuntu yenna kyalowooza ekyo kikyamu yes nti oba awagira nti mukyuse akawaayiro ate nakyo si kituufu nti abopposition bonna bakiwakanya yes si kituufu kuba kati impression yateekebwa mu bantu kyateekebwa mu bantu baffe bantu balowooza nti constitution twagikyusa kega kyekiriwo nti bagikwatamu kyagala bategeeza basebo ne bannyabo enkola yaffe y'amateeka omuntu yenna aba ayina ekirowoozo kyayita ku fulo ya parliament bw'amala okukireeta sipiika amuwa olukusa okugenda okuwummula gye bayita leave ne bamuwa ennaku 45 n'akomawo n'atwanjulira kyalowoozaako kati we tuli olwaleero tetulina kiteeso kyonna as of now nga bamemba ba parliament tetulina kyonna ebiriwo naffe tubiraba mu mawulire gundi ono ayogera noono n'ayogera kati naye bwe banaamala ng'ekyo kimaze okuggwa ngena 45 ziwedde kubanga baga nti ate tuwakanire baagwa timunda mulimu ennyana kati ekyo bwe kiraba nga kiwedde tugenda kuweebwa omukisa tusabe ne sipiika ekiseera tujje tubeebuuzeeko nga batwebuuza ku biru endala zonna waliwo biru gye batuwa kumpi ennaku nyingi ne tugenda ku marriage and divorce bill twagenda n'abantu ne bagitugobesa mu kyalo bwe bagitugobesa ne tukomawo mu parliament tuga nti abaaye nti tugenze mu kyalo mutuwadde ennaku zino naye biru etulemereze yes tewali gundi yonna eteekisamu bantu tension omulimu ogwaffe tulina ogukola okujjako kyolina okungamba tekiri kimu bana abakulu kibalina okubagamba ekigambo kibaita togikwatako tekiriiwo that's an constitution itself kimenya mateeka kubanga constitution yegamba munkwateko constitution tugikwatako mu ngeri 3 tugikwatamu nga tuyita mu parliament tugikwatako nga tuyita mu referendum tugikwatako nga tuyita mu district councils buli kawaayiro akali mu constitution kalina engeri tukakwatako naye kati bwogamba nti tugikwata olinga agamba mwami Seruganga oguze emmotoka waka ng'olina ne driver nino ogyeta nomala omugala te driver n'omuga nti tugikwatako kyokka ng'omulimu gwe gwewamuleetera gwakuvuga mmotoka eyo so abatuwuliza ki n'abatulaba njagala kubategeeza teriyo yakyusiza kawaayiro n'akamu mu constitution babalimba ekintu ekiriwo kiri kimu owekkiba Rafael Magezi yasaba liva agenda atuleetera ekiteeso kyajja okutwanjulira bw'anaamala okukitwanjulira tuteeketeeke tusabe sipiika ekiseera ekimala tujje tubeebuuzeeko tetujja kukola kintu kyonna kiri contrary nekyemunamu tutumye kyenzamu kiri kimu nti owekitiibwa Kiwanda agambye there is no cause for alarm buuza omuntu akuliranye obaga nti there is no cause for alarm aba ategeeza ki kuba ekyo nkiteekedde mukulu owekitiibwa Lord Mayor wenkiteekedde naye Ssekabira ono Dennis kamubanjulire no bulungi Ssekabira ono Dennis yali yesimbyewo ku kada ya NRM kituufu ekyo nga wesimbye mu constituency endala kati baŋŋambye olina gy'obugumira ogibugumira gy'otaddemu omuliro ogwaka eyakatikamu nesi ekikulu ennyo ekikoleseza mu programu eno kyogiddemu programu eno gwe ssentebe waba bachairperson ba NRM constituency ntegeeza abeesimbawo ku kadi ya NRM ne batayitamu balinga bameka 121 abantu 121 botulira mu ntebe tukwaniza mu programu ya leero wekye yayita mwafulumya ekiwandiiko ng'obuuza ku bantu ekiwandiiko kye mwafulumya ku nsonga eno togikwatako gikwateko kyali kigamba ki webali nnyo webalire ddala omutesitesera omwanjuzi abatulaba n'abatuwuliriza nze Ssekabira Dennis ndi munnabulemeezi okusooka njagala okwebaza Katonda olaba abatuuse ku birungi abafunye amakulu ag'enjawulo ate mu ngeri y'emu nsaasire nammwe abafunye okusomoozebwa abaviiriddwako abantu baffe nkuliseeyo Lord Mayor ne banne ababadde mu mikolo egy'okukungubagirako ab'emikwano ate n'abava mu mikolo egy'essanyu nga muganda wange Honorable Kiwanda na buli ssekinomu yonna gy'oli nsaba Mukama akugumye ate atuyisemu eno embeera njagala okusaasira ku bannabulemeezi mu Kasoma zone waliwo omwami yagenze n'alumba mukyala we yali mukyala we n'amusanjaga ebiso
njagala okuvumirira ebikolwa ebyo ebintu ebyo ebyettemu bibi nnyo. Njagala okujagulizaako ne bannakasana abafunye shelter mwe batisobola okutundira ebintu byabwe. Luwero Central Market mwafunye amasanyalaze, Mukama Katonda yeebale musobole okwongera ku kasente ke muyingiza mu nsawo. Nga Ssekabira Dennis nga bwe twavaayo mu mawulire, nze ssentebe waabo abavuganya ku kifo ky'omubaka wa Parliament mu kalulu akawedde mu kaadi ya NRM, naye ne tutasobola kuyitamu ng'omuntu naluuzinga n'obulukyenda mu bubiri. Ekyo si kyevuma, wabula oluvannyuma lw'ekyo twekuŋŋaanya ne tugamba nti tukyalina cause. Ekigendererwa kyaffe tekyali kutuuka butuusa eri, wabula kwali kuyamba bantu nga tuyita mu buweereza. Nolwekyo tuli 121 era twatuula bino ebyokukwenyakwenya eggwanga nti tewaliwo kigenda mu maaso, si bwe twakola. Ne tumanya nti kino ne kino bye bigenda mu maaso era nga twali tulina okuvayo ne position yaffe obutateekawo mbeera ya crisis. Eggwanga teriina bunkenke gye buliko buno obudde okuleka ba political actors embeera gye bataddewo ey'okutulowoozesa nti kya mugaso nnyo eŋŋambo zitandika okuyitingana oba ddala ekwatibwako ba tekwatibwako. Omuganda wange minisita ali wano n'ababaka abalala bonna, nze obweraliikirivu bwange buli ku engeri gye bakuttemu ensonga za Parliament n'ensonga za ssemateeka nga abantu bakyalina ebintu ebibanyiga okusingako kino kye tuliko. Ennaku nga 2-3 nalabye amawulire wano nga mulaga essomero sijjukira wagiri abadde ng'abaana batudde ku ttaka. Ennaku zino mbadde ndaba amazzi agasala ebitundu ebimu gabisazeeko. Nolwekyo nze ndowooza Parliament nga tennaba kutandika kulowoozesa ne kino ekifaananyi kye nalabye ekyaguddewo, yandibadde ekyasoose okukwata ku mbeera ezikwata ku mbeera z'abantu. Si kya bwenkanya bannayuganda we tubakuumira emabega nga ffe abali mu byobufuzi ne tutababuulira kituufu kiriwo, wabula ne tubakwenyakwenya nti kino ne kino ne kino bye biriwo, wabula kiri tekiriwo ku kadde kali ne kijja. Kambawo ekyokulabirako ekyaliwo nga ebisanja bikwatibwako ne bigenda, kakati term limits zezizze. Ekiriwo mu Parliament akikubulidde omwami Magezi kiyakola, so tewakyaliwo kyakweka. Embeera ey'obunkenke weeri naye ng'eteereddwawo mbeera ya byabufuzi gye ndowooza nti yakweyagaliza. Tugenda kudda okyagenda kyanaidda kikazo nga ppiri nyatunywa amazzi gano tukomewo era nkubuuliza eddala nti golowooza gavumenti esobezzawa ng'okiwera ddala mu bufunze nakikyoyagala ekole kaakati. Katukomewo tukyali mu kabbingano.